onjirire bulungi olabikenga ichuli. Munange nkugamba ebigambo bino obiwulire ng'oli mwana muwala ng'oyagala genda bweru ku bufumbo. Weetegereze nnyo oba be prepared for the worst. Omuntu ng'avudde Bulaaya n'akuwasa mu wiiki bbiri. Oh, abakyabala kiri kimu. Ogenda omutegeera ng'olina empeta. It is the final channel, be in the know. Isima All Access. Isima All Access, jeja ichuli. Hey, jeja smart, jeja nice, jeja white beard colony. Eh? Hii, sebo ebindu vya mwana muwalono, Remy P, oba Ray P, chisi nzira kwe chomita, Ray P, bichi agende la dala maso. Jeja ichuli, na yavu deo na kola analysis ye kusupidi, mikolo je engeri jeja atambula, munala banga, it is supersonic. Obanyo mtu wagamba supersonic speed. Ebintu byatambula. Proposal mubala. Okuchale nkera. Twabadde tumanyi kumande genda kubeda kubeda kwanjulanga ku Sunday mbaga. Walu waka imba kwa waka ina ni 7 days. Mande. Tererererere. Tuesday. Obye ya kola mulichimuja. Ukubitiga kumande. Na kusanga ku Tuesday. Na kola. Ku Sunday yari afa. Yari avacha ku Sunday. Kankweje jayichuli. Ya temeteme mu ebintu bino ebinabamu okwejjusa jeja ichuli gojo okwejjusa okwetonda so okwejjusa okwetonda kye kimuno okwejjusa jeja ichuli wuno ogendo muyiga ngo ine pitanga ne mikolo jaggwa nga ne botegera nti musezi nga ne botegera nti mufere nga ne botegera nti mubbi nga ne botegera kati abakazi bagubira ebizibu bingi kati omusajja kasita kuwasa kusupidi omanya ye yakitegedde musibire we mpeta ate mbantu kati nebo vaga station mayanja tumulawe bya mugwanga ku kupapa simanyi mu bilwanja gadde mu bilwanya nju de mu bilwe mbaga mu bilu kubanga mukola kulumia ntikankole gundi ya musoke kankole nenkanerema kankone mberenga gu tokolera ku byabantu buli muntu ayina omukisa nebo kakalavu ngoja jifuna mu myaka nkagero jifuna ku nkaka. Yes. Oh. Ngangezeza kulavu. Ngangezeza kulavu. Rav. I've tried Rav. Rav has failed me. Until now. Rav nzibu nyo. Nadalanga ya kakasa. Oleto mwagalwa. Simanyo uwe uwe mpeta. Simanyo sambe gaudi. Bitufu. Na evi di short lived. Omuntu ogenda bera na ye bangali ona. Ozukuke, odeka, ngabuli wa mumu laba. Akujule, uulirenga ya jula ya voga mnyumba nguhuli ya wana. Chichichi no, ufumbo nga putama. Oh, mtu kanga wana ya gala soka, ya gala ukudeka, nowewe watulipu, nogamba ngeda kore na wala simanyi vampisenu, au nawe wala kudawa. Waka, ufumbo buzibu nyo nyo nyo. Tumalanga gabu papira ngo mtu tumumanyi. Nadala ngo vele no Uganda. You cannot be in Uganda. No gezako ugongobo na abantoka vebulaya. It is impossible. Wana Uganda ne wovela waka viti manyokula ku TV. Viti manyokula ku lady. Osigalo cha alifara nyo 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 nyo. Kubantu bebwe. Echo chitegele kunzi. Ebintu byomanyi bitono nyo. Exposure joina ntono nyo zino TV ze Uganda zikulimba zikulimba otuke ebweru nola bebintu nga nabantu balala nyo nga tibamanyanga nako nti wali owereza ku TV wali owereza akochi you see omuntu takusanga nga ebweru nagambo ina amalo nonyiga. There is no way you can escape marrying ngovudde Uganda nogende ebweru. You cannot. However much you pretend, ne wobera a good top secret dog wane Kampala. Nze nagenda ni mwana wa Wilson Road. Nga mbera na ab'ebweru mbamanyi n'embozi nzimanyi. Si kye kimu. Wotuuka ebweru. Hey, wotegeera nti ate kati ova mu kyalo e Uganda. Kati mwenna abapapa mbwe simanyi gidde mulaba. Tolowooza nti ebweru waliyo laavu ya kamera. Tolowooza nti ebweru waliyo essanti linga limuyina e Uganda. Mbusimanyo kero ya mbale, ulongose jara, utekeko bukoweko, udao, utemienga chitene tabi, abantu bakuwane,
ebweru tebiri ebyeru abakazi n'abasajja bonna babeera ku muntu terina yagala kumanya. This is why buli muntu ave Uganda ng'ayina erinnya n'apaalira e Bulaaya erinnya maneya ne emye gwe bagenderere buli ava wano. Why ebweru tewaliiyo time ya kuddawo nti basuusuubya sita tebiriiyo. However sita you are omala nodda bamanya ebweru emirimu gyonna gya Google ne bw'obuuga mwoyina erinnya era bajja kutegeera nti okola bakadde ovuga uba osiiga langi okola mu supermarket oweereza byangu biri ku plain surface. This is why abantu abava Uganda abalina erinnya they cannot keep up abroad. Ng'oggyeko Flavia Namulindwa yakyakiremeddeko. Yes, Flavia Namulindwa waayinawo akagoba kuba kizibu. Bwegenderera bonna abaagenda Geno Megadi, Sekamate, Maikorosi, kasi toyingira Bulaaya nga femu mie. Kyekitiisaayo kamiliyoni. Kyekitiisaayo kamiliyoni atiirayo ddala bebekulu bonna bakenzo bandibadde babeera eri. Naye basobolayo naye bakimanyi nti Uganda is move on so fast. Once you are not here, you are not here. Once you are not here, you are not here. Oyino lwane nyo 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 to keep up with Ugandans when you are abroad. Am I loud and clear? King Kong wechuli. Internet yake ndekufa nefe tuwo gira mpaka wetele ila yoka. So, Noreen Songeyo. Toleka uo muntu akwagala ebya ddala. Na hivyo noloza nti ebweru. Jogendo funa love, eri authentic. Anabe ebweru ateva jinonya Uganda. Nabe Uganda bajinonya bweru. This is a true character of Ugandans. Being so anxious to strangers. Mu Europe ba training omwana obutogera na strangers. Mu Uganda omuntu awulira ko comfortable nnyo okwogera n'omuntu gw'atamanyi. Gwe kero oguleya time buli lunaku omusindikira omuwala ng'omukubira ku ssimu nga takulaba okumala emyezi egi ebiri wanajje wajja kujja bwereere. Banaye obulamu bugagga. Obulamu bugagga ate obulamu bwetaagisa okwegendereza. Ensonga eno njikola lwa nsonga. Waliwo siteroya eyafudde ngobi tone. Yafudde mu ngeri emu nga radio bwe yafa, nga eke bwe yafa, bintu bya bbaala. Essaawa eno tuli mu lockdown. Mu butuufu tuli mu lockdown, amabaala wandisuubidde nti maggale naye ate kyewuunyisa looya ate okuba mu bbaala, ate bawunsa akubye looya, ate bamusudde wabweru. Radio yafa paka kati tetufunanga kunnyonnyolwa kutuufu, simanyi na musango gye gwakoma ogwo. Naye bawunsa waba olina amaanyi mangi kuba ku bbulooka. Bbulooka nazo bazikuba. Kuba ku bbulooka, kajjuzeemu, kubayo push ups awo. Va ku bantu, abantu si ddole nti okasuka eno nga bw'olonda, kati twagenze kufiirwa munnamateeka mulamba mu bintu eby'ekisiru nga bino. Birabye ku social media okwo ne ngamba mbeera eno bannaye tuli mu lockdown, wadde amabaala agamu gakola, nange we mpita nga laba agamu gakola, ndowooza galimu from above oba ki oba just bamenya amateeka. Naye ekyababbawunsa tumanye emirimu gyabula, naye si kirungi n'akamu babbawunsa. Ekikufuula bbawunsa kitegeeza oli trained, oli superhuman. You are not like the way you look at Nero n'ogamba nti kamusindikemu. Gw'oba agenda mu training kitegeeza nga olaba omusirikale waba ne mundu ng'amanyi ogikozesa naye n'abeera ne self control. I think bouncers, whereas you are not armed but your body is a weapon, so you need to self restrain. Embeera emu ebe kutuuseeko we restraining awe kano gamba omusajja ono wenna amusindika nja muyisa bubi. Naye nga amawulire gannaku titwafiiriddwa looya tone ngobi mu bintu eby'ekisiru nga bino. Mu ngeri eyo waliwo n'ababooda abeefudde bakabejja mu kibuga Kampala. Basse musajja wattu yadde akagula akamotoka ke kali ku UBK. Naye era olaba bannayuganda simanyi oba ssenyiga omugambo atuyiseemu. Amawulire ge twafunye nti omukulu ono yakalabuddwa. Owabooda n'agamba ngenda kuwa 5,000, ono ng'ayagala 5,500. Ekyo nakyo kyabadde abunomo. Naye ate owabooda n'agezaako okudduka nti ono n'amugoba
na mutomera na mumenya amaguru ekyanyiziza banne mu butuufu okwekomako mu mbeera yonna kintu kikulu nnyo moment gy'okoleramu obusungu teweza ddakiika w'okolera decision eyo it's just a microsecond naye microsecond eyo esobola otwala obulamu bwo oba okwonoona obulamu bwo kati ono omusajja mukulu ye yafudde ekikolwa kya nnaku okubeera nti ababooda be bavuga obubi be bayisiza ku mukono ogutaliiko okwonya omu bajja bina tebasobola kuwa na time kwennyonnyolako ne waba yali mu nsobi they are so unruly ababooda bali unruly kyenyinza okubayita wadde ate bannaffe nabo twetaaga okubeera nabo okubeera nga Kampala yakuyiiya naye self-discipline kintu kikulu nnyo mu ngeri emu oba endala kitaasa bingi kati gwe waboode yakubye emmotoka poliisi egenda tunda obutambi bakukwata tewabadde mu kabenje ako kabadde tekakwatako naye wazze okole fujjo bagenda kusibako gwakutta muntu oyinza okwasambye na busambi ku mmotoka naye yo poliisi wenejjayo footage bwete buli anaakwatibwa agenda kuteekebwako gwa butemu ate ndowooza teeka mwali wulidde ogw'obutemu baagala kugyawo bail kati ate gw'oli wa booda ojaganyiza bakubye emmotoka naawe weeyunzeemu tomanyi bwe kivudde tomanyi kwe kiri tebikwatako oli mu katambi kati ate mugenda tandika mugambe poliisi etukwata ate ne poliisi naye yagala nnyo ebintu ng'ebyo kuba ebyo bijanguyira bijanguyira obutambi butambula ku social media definitely bajja bakwata nange ne wemba omupoliisi mba nina okukunoonya kuba mmanyi omusango gwe wakoze gwa naggomola omusango gwa naggomola naye ababooda twefuge fena tuyiiya n'abali mu mmotoka tetuli bulungi tetuli bulungi emmotoka eyo ebeera akataala kaaka gw'olaba musajja kuba mu mmotoka booda naye eseera omutwalo oguntwala eka negunziza booda tekisobola okitegeera so n'emmotoka nazo tuzivugira ku butaala temutulaba bubi nnyo tetuli bulungi tetubasingako nnyo just mbeera naye nga kitalo nnyo omukulu ono eyafudde famire ye kitalo naye n'obusungu oli akutomedde wa booda kutomedde adduse batutomera bulijjo ne badduka ate omulumba n'omumenya amagulu kati katugambe tebaakusse naawe bakugamba labirira omusajja oyo ne famire ye kuba wootomera omuntu olina omulabirira paka lwaliwona n'addamu okwekololera so okwekolera okukola ki tulezi bakyogera batya ekyo okwekolerera obanga akubalwa apo n'addamu okwekolerera omuntu omumenya amagulu gombi naye oba tebakusse osigala omulabirira paka lwaligamba nti azzeewo engulu asobola okwekolerera osomesa abaana be olabirira mukyala w'omuwezi abuli lunaku kati olabanga n'ataano ge wabadde olwalirira nago togafunye ate weeyongeddeko bizibu kwegamba ensobi bbiri doesn't make anything right you would have been the greater person n'oleka oli n'agenda anyway mawulire ga nnaku era ndowooza kangaesibemu naye kale gano gassanyu Kasubi Tombs eteekeddwa mu bifo ekikumi mu Afirika top 10 architectural sites eri awo mu kifo kya kumi mu bifo ebisinga okubeera ne design ey'enjawulo mu nsi architectural okusinziira ku BBC nono emabega kawo nakuwa akatambi nga minisita avoola Kasubi Tombs minisita oyo mayanja ngavoola Kasubi Tombs agamba temuli makulu temuli ki naye BBC yevuddeyo nerabanga mu butuufu Kasubi Tombs it is unique it is one of its kind mu nsi yonna nga woonoolaba bagiyita ki ezo pyramids in Egypt baziyita pyramids pyramids mu Egypt ndowooza mu Africa woova ku pyramids ekiddako ebeera Kasubi Tombs so let's value our own mu ngeri emu oba endala gwekikyo gwewadde okiraba kya bulijjo it is unique ate wekituuka ku tourism ebintu ebiri unique si bingi nnyo mu nsi kati minisita yavoola kino BBC ekirankinzi okubeera among the top 10 architectural sites mu nsi yonna ddala mu Africa so kikulaga nti nno ekintu gwe kyotalabamu makulu waliwo ayinza okuba ng'akirabamu amakulu so tuyige okwewa ekitiibwa ndowooza era tuddayo mu kwewa ekitiibwa wadde omuntu minisita tekikugyako bya buwangwa ebyobuwangwa byo byaliwo before you became a minister I think olina kubyagala bwagazina kubimpuruvinga si kubidisoninga anyway tutanta mawulire gano gabaddeko tusibwako mu Connect Properties Uganda Limited bakafulu w'ekituuka mu real estate
batuki ile kwa yagala okwekulakulanya gwali ebweru osobola sindika omuntu wona kusimira ku sites za Home Connect Properties agenda ku office wali mabirizi oba mabirizi level 7 oba nansa ku mastowa na kutukira ku site yenyini na kusimira akakantu kakoleranga oli bweru okyo kuwa abantu bo sente bayinzo zilya nogula mu company noberango ogisasula mpola mpola paka ono malayo kasobera ko nechitundu ku sente ezecho choyagala. For example, poloti ya milioni musanvu, olinawe sato ekitundu ozibawa, noba angokola paka ono malayo, nobe langa sentezo, teziriridwa bantubo wane Uganda. Kuba, ezo kese zituzifunye nyo, nga bantubo waga manasindika, anko wanga angulile chino, ya angulila mchino, sasi, mabi, chibi, chibi, webi, tyo. So, Home Connect, yembera na yeji manyi, waliwo provision, yoku sasura ke chitundu, nobe lango sasura kampane, mpola mpola paka ono malayo. Ata kwa ya galo genda, emitala wa mayanja, tambula ne banafe batao Urbanic Tours and Travel Agency bajja kufunira emirimu ebweru Turkey, Dubai, China ebweru bajja kulambuza e Uganda ne ebweru bajja kukolera ku passport, visa processing, booking, accommodation ta Urbanic Tours and Travel Agency basangibwa gaba just opposite Galaxy FM wojjo kubasanga gwa muyimbi ali eyo nkujukiza bujukiza anti nobera ngo oli member wa UPRS abiri mu mwenda Oktoba abiri mu mwenda Oktoba the annual general meeting ya UPRS. Annual general meeting eno eri scientific. So genda ku Facebook olabe onobera otya ku Zoom okumanya ebigenda maso togenda kujja ku UPRS kutula wano kujulawo. It's going to be scientific. Naye genda ku Facebook ya UPRS ogweberere buli kimunga we kitambula ojja kubera ngo osobola okumanya kye kigenda maso gwe member wa UPRS. It is the final channel be in the know. Nyongero badge kiza that you are bringing a new face olwensonga waliwe ya kopa logo ya fe kitwa ya gadde kubitwala maso nyo. We are creators. We create so we can always innovate and come back with something which is better. So ndo woza tu amazo kuchifuna. Anytime soon, ogenda kubola ba the new face of the final channel. Olawe, umuti ndo gweyongere yo. Fete tujia kwa kuyia. Anyway, subscribing, liking, commenting. Olawe nga the final channel, itambula nawe. It is the final channel. Be in the know. I'm out for now.